akuuma akakozesebwa mu kiseera kino okukebera COVID-19 kabbeeyi. Wabula kino kiyinza okukyuka oluvannyuma lw'abasomesa ku ssettendekero e Makerere okutandika okuteekateeka okukola y'obuuma obupya. Bano bakulembeddwamu Dr. Misaki Wayengera, akulira akakiika akawabula minisitule y'ebyobulamu. Ka test kajja kuba kangu nga enkola yaako okwata ka test swab n'okateeka mu kamwa k'omulwadde, obulago bw'omulwadde n'oggyayo sample n'oteeka mu tube n'onyenya tube eyo n'osobola okufuna result mu bwangu wansi wa minati emu. Basuubira okuba nga bafulumizza akuuma akasookerwako oba kayite prototype omwezi ogujja. Ndowooza ssente baziwayirinze leero. Ebyagensi zino zijja kumala nga wiiki bbiri okutuuka wano, tulyoke tutandika okuzikwatakwatako n'okukola ebintu mu laabu. Naye okumaliriza tulowooza nti wakati w'omwezi ogujja tujja kubeera ne prototype, tujja kuba tusobola okubagamba nti ki kino kye twakoze. Newankubadde abakugu mu minisitule y'ebyobulamu bagamba nti tekyetaagisa kkebera buli omu, Dr. Musaki agamba ekiseera bwe kinaaba kituuse okkebera buli omu kano kajja kuyambako. Naye nga pulezidenti bwe yaba annonnyola, tests eziriwo ziri expensive ate buli omu aziyaayanira ku mutindo gw'ensi yonna. So mu kukola akantu kano tugezaako preparinga nti obudde bunajja nga twetaaga okutestinga buli omu, tujja kusobola okuba n'ekintu ekyaffe ekisobola okutuyamba. Banga ekitongole ky'ebyobulamu twaniriza buli omu oba buli munnasayansi ayagala okutuyambako okulaba nga tuziyiza okusaasaanya kw'ekirwadde kino kya COVID. Ate ffe tusuubira bwe nga buli kimu kye bakoze kijja kugoberera emitendera gy'ekitongole ky'ebyobulamu ky'ensi yonna n'ebitongole ebirala ebiri wano mu Uganda. Dr. Wayengera atutegeezezza nti akuuma kano kajja kweyambisibwa n'okukebera n'omusaayi okulaba abaali baladdeko obulwadde buno kyokka ne bawona nga tebamanyi. Tujja kukozesa ne testi eyo okusobola okukebera bannayuganda ki bambi oba baafuna obulwadde buno nga tebamanyi, naye nga omubiri gwabwe musaayi gwabwe guyinamu abasirikale abasobola okulwanisa obulwadde buno. Wabula atutegeezezza nti bakyalina okusoomoozebwa mu by'ensimbi okusobola okumaliriza omulimu guno. Dr. Wayengera ne banne mu kitongole kya pathology ku University e Makerere era be bamu abaakola akuuma akakebera ekirwadde ky'Ebola.